okutwaliza abamu ku saidi y'abakyala batokusetibwa nawe bati okuva ku namba emu paka ku namba satu ataliwo ye namba nya businakugabe ate ku saidi y'abaami okujjako kasireeka kuba ye namba emu kati namba bbiri okuva ku namba bbiri satu nya bonna we bali kutujja kubanga tusobozi okuzanyisa abazanyi abo so nsuba tekigenda tukosa bwe bajja abangi kituyamba okulaba nti tusobola okutunulira talent ezirimu ekisobola obalonda mwetubongera okubakugula ne basobola okukiikirira uganda okutwaliza awamu so kigenda tukolera nnyo n'abaana ku ludda olwabwe nti bajja wano ne beepima ne balaba wawe bayimiridde okusobola okweyongeramu mu training yabwe.